Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Jebaliko sebo, nina mpadde ku namba yenu. Nga nina muganda wange yabulira e Saudi bamuyita Kauma Amina. Nga yavira mu kampuni bagiyita IEL, International Employment Linkages. Eri yavira mu ye Nakawa, eri Nakawa eyo office. Kati olwatuuka amaka ge yasookeramu baali tebamusasula. N'abakompleyiningako ne bamuzza ku office. Ne bajja ne bamutwala ku office n'abeerayo emyezi ebiri. Oluvannyuma ate ne bamuggyayo ku office ne bamuzzaayo ewaka. Amaka ge yasookeramu, amaka gennyini omuntu eyamuggya ku office nti amututte kumuwa mulimu. N'amala ate n'amugaba mu maka amalala. Mu maka ago amalala yakolamu emyezi egyali ebiri ku esatu. N'afuna obuzibu nabo nga bagaanye era okumusasula nabo ssente tebaagala kumuwa musaala gwe. Ne bamwetabulako ne bamutwala ku office omulundi ogw'okubiri. N'abeera ku office era emyezi emirala ebiri. Abo bennyini era ne bamala ne bakomawo ne bamunona. Naye yatugamba aba office eyo eri eyo gyennyini kampuni ndowooza office y'eno abakolagana abali ebweru office endala naye nga y'emu eyo International Employment mbu yabawulira nga boogera nga bamutunze obukadde 4. Kati mu kumutwala abo amaka ag'okubiri ge baali bamututtemu be baamutwala nga bamututte kumuwaayo mu saddaaka. Oluwalabu alumanyi kuba ogwo gwakubiri ng'agendesa mu nsi z'Abawalabu. N'awulira we baali bamulese nga misambwa gyogera nti oyo tetumwagala, nti tetumwagala. Mukyava agamba naye wano nsigaddewo kola ki? Mbu n'adduka ne bamugoba ne bamukwata ne bamuzzaayo mu misambwa egyo baali bamututte okumubeerayo nga saddaaka. Kati bwe baamutuusaayo nga batandika okwogera abamututte nga bamugamba simanyi tumutte ebikoze bitya oba emisambwa gigaanye okumukkiriza tumutte tagenda na byama byaffe. Kati ye mu kudda engulu omuvubuka omu n'agamba nedda tumuzzeeyo ewaka akole bulamu bwe bwonna. Ne bamuteeka mu mmotoka. Kati bwe baayimiriza mmotoka afulumemu bamuyingize mu geeti n'abaddukako. Era yatunyumiza nti yasula mu mpuku wiikisi 2 nga bamunoonya eri eyamulonda. Eyamulonda beebo abatolosi abatoloka bamuyita Maama Kiyumba eyamulonda. N'ennamba mbadde nyisindikiddeko omuwala ampadde ennamba y'eno be baamufunyira omulimu. Mu kumufunyira omulimu we baabadde akola emyezi egyo egisigalidde kangambe omwezi ogwo ogumu ng'akola. Naye nga yatugamba abantaasizza bangulidde layini ne bampa ne transport akoze ki driver andeese wamugana amaka gendimu. Kati omwezi we gwatuuka nga bamaze okumusasula yali akolera obukadde 2. N'akwata nga kubambu baategeeragana ne bali eri abaamutolosa ne bamugamba layini tujuguze 10,000. Then ne driver ayagala 20,000. Bwe yatuuka mu kusindika ssente nga bamuwadde omusaala n'abayita n'abasasula ssente za layini n'eza driver gege 300. Ssente ezo baazigaana. Mu kugaana ssente kuba ene Uganda yali asindiseeyo akakadde kamu mu 308. Kati gwe yawa okuweereza ssente abeewaka maka ga yali akolamu baali bamugamba ffe tetulina nkama. Bamugamba afuna omuntu anaamusindikira ssente n'afuna omuntu eyaweereza ssente ezo nga si be bali abamufunyira omulimu. Kati bano we yabayita okubawa ssente zaabwe nga ffe amaze okutuweereza eno ssente e Uganda. N'abagamba ssente zaamwe zeezo 300. Bamugamba layini twajugula 15,000. N'abawaaki n'abongera 500 egiwera 40,000. Kati ne bamugamba twagala akakadde kalamba.
ne babeera awo ne bayombera mu maka ge baamufunyira amaka g'abeeramu nga bayombera awo omwana waawe waka n'afuluma n'abagamba mwe mubadde ki bw'oyo ye n'ayogera n'omuvubuka w'ewaka n'agamba bano bantolosa feini bantolosa naye bwe banteeka mu maka ge bagamba nti nina okusasulira wenasula saasulawo bwe baamala okuntaasa bandeeta direct wano we ndi mu kukola naye bangambye baagala akakadde kalamba kati abo ne baweereza meseji ku ssimu yange nga baŋŋamba twagala mutuweereza akadde kamu 60,000 amina zaaweereza ku ssimu era saawa zino omuntu wamwe ali mu buzibu n'essimu tagiyina kati ate ffe twali tukomye naye okwogera 3:00 meseji eyo baagiweereza ku 4:15 era omuvubuka na kati nkyayogera naye ye naye anziramu kimu we mulimpeereza ssente zange ndikola ki nammwe mulifuna omuntu wammwe ne weemuweereza olumu andeka ku bulutiiki tanziramu byebyo ssebo era okuva kwolwo tetuddangamu kumuwuliza twakoma okwogera naye ku 3:00 ez'ekiro olunaku lwali lwakuna ennaku z'omwezi nga 3 tetwakoma okwogera ne Kawuma Amina.